yafunye obutakkaanya gy'abadde atambulira eyo mu mabaala ne bamukuba n'afuna damage ku luba eyo gye yavudde n'ajjako nga bagenda mutwala mu ddwaliro naye taasobodde kukiramu kituukiriza naye ng'obuzibu bwavudde mu kulwana mu bbaala. Agenda kuziikibwa we baziika BMK bayita batya enkoowe gye bagenda omuziika enkoowe gye baziika omugenzi BMK era okuziika kwankya kyekyo ssebo nkya bba 10 ajja kuba awedde okuziikibwa ssebo waliwo ekirala liripazo waali naye amujjukira ate liripazo ku mande baali bakabi baali bamukwano nnyo liripazo ono nga gyagezako okubeera ng'ayingira mu big talent okubeera mukwano gwa Kenzo bampubanga ebikono naye nga mande yemu ku basajja bamugambanga beerawo awo tovaawo naye kakusitoleyo mugamba mutya baganda bange bitaalo nnyo bitaalo ddala tuli wano ewa Kenzo kuba tukuze kyabuvunaanyizibwa naddala waffe wano mu Buganda bwowulira ebitalo nga bigudde wa munno odduka ensonga nange bwe nali nga nfunyemu obuzibuzibu ndowooza era ajja kubumwamulaba bombo y'omu kubadduka ne Eddie Kenzo nampisaamu akasimu. Ekyokubiri Mande Munnabuddu Namasaka munnange, ekyokusatu Mande abadde muganda wa muganda waffe gwe tuli naye mu kisabo ky'okukola ki ekyokuyimba ate yaliko mukama waffe ate ng'era ne bwe twewaggula naffe ne tutandikawo kye twatandikawo bwe tufuna emitawaana oba oliawo mu byensimbi atudduukirira kale n'olw'ensonga eyo Mande tumusaaliddwa nnyo era tuli wano mu Lumbe ebigambo ffenna bya tukutte kutama ku lwa Mande kubanga era nga Jacob bw'abagambye nze bwe nava ewaffe Masaka ffenna abafubutuka e Masaka tutera kujja lwa Eddie Kenzo oyo bw'owulira sitoole ye kugamba olaba Kenzo yava e Masaka ku street najja n'ayimba nange nja kuyimba so bwe twatuuka bwe twajja e Kampala nga tutandika okuyimba yali 2010 awo twagezangako okuyingira mu big talent abajjukiranga ajja live enkadde naye nga bw'omanyi twali nga tetufaananika nga tulabika bubi nga bakugamba tujja kuyingira mmotoka ya mukulu kakati n'ogamba nkoze ntya navudde bwayise mbaga ngenda kubeerako n'omukulu leero ate nzireyo naye nga Mande oyo nga bwafaanana bw'abadde ali nga agamba gwe tovaawo gwe beeraawo oli mu Namasaka munno gwe bwajja mugaye nze ndi w'e Masaka emmotoka ojja kugituulamu so nga munnange ng'ogituulamu ne ku bivulu bya Eddie Kenzo byabanga bizibu nzijukira ebiseera bya mbirombiro Suuna Beni ne Mbazira Tone baava e Masaka ne bajja ne batusanga e Lugogo nga Kenzo ayimba ne batugaana okuyingira Mande bwe yatulaba n'agamba omusajja yali ku mulyango namugamba bano bannamasaka ono Mbazira ono Suuna Beni ono omwana bamuyita Liripazo baleke bayingire ekivulu kuba Kenzo yali ku stage kale nga nze nsaaliddwa nnyo Mande abantu ffenna tusaaliddwa Mande kyovudde olaba wano wajjudde katumusabe Omukama amuwe ekiwumulo ekyemirembe ne Eddie Kenzo Omungu amugumye amawulire gansanze waka nga bw'omanyi ebitalo musooka kubyewundaganyamu negaba naye tunaabitambula tutya tubikutte tutya so ambasada wa big talent ono nankubirako nagamba owaayo tugendeyo era kye tukoze ne tujja wano si wala ne wendi naye ebitalo osooka kubyetegekera omanyi okusaasira bagamba okusaasira okuyamba okutono kusinga okusaasira okungi bambi osaasidde naye bambi so twagala nnyo emyaka gino gye tulimu tugenda tukula tubeere nga abayamba era bwe tutuuse wano omusajja n'atugamba tujja genda Nkoowe kati ye puroguramu ze tuliko Mande kibadde kizibu nnyo naddala ku bivulu bya Eddie Kenzo abamu no babadde tebamumanyi naye abeera nnyo ku mulyango abadde nga Mande abeera ku mulyango Eddie Kenzo ekimu ku kyemumanyiiko tagaana bayimbi bato oba ofaanana otya kuwa omukisa n'omusemberera naye obuzibu we bubeera kwe kusanga nga Eddie Kenzo ayingidde ekivulu muganda wange nga tonnaba kukuba yadde oluyimba kiba kizibu naye Mande kyabadde ng'akola ye bw'aba yakulabako lumu oba nga weeyisaayisa mu maaso ga Eddie Kenzo nga ono mumanyi
itawo oyingire kakati omuntu bw'atyo tumusaaliddwa nnyo wali naye essaawa zino ali anywa kakyegamba nga tabaraka taata akakugamba nti yakutonda nakuteeka yatwala obudde naga nti lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana bwe nali ntonda omuntu natonda bino inna khalaqna al-insana min nutfatin namuntu namujja mutata neno linonyereza olugamba kyebakugambye wano bateesamusaneganda ettaka mubakolooza mukuba olaba omuntu bakusisa mubiyinja yaba mutaka erimuyaga olanga bakusise mukumba era bwe wava tagenda kuteeka butaafa nobanga wakumwanya oba wavakule oba sudan oba rwanda nebagenda kusiga uganda nibagaa bagenda kutwala ikulu era oba sifa wenyini ng'ettaka limunafa ekyali sunnatallahi bihaqi binkola ya allah Manenga bitalo ngati yazze bubi amalu saliha togezaako okukola emirimu emirungi gwekyoba okola kola emirimu gyemibi kola ebyo allah bye yagaana naye bwona okkiriza nti oyagala okukola emirimu emirungi lekai allah akusiime teri agenda kusiima ku nsi era kati essaawa zino oyinza okwagala okusiima naga nti wallahi akasajja akazze naye kwogera ebigambo naye ng'abyogera bwe mumala okuvaawo bwotyo jaga nti kankanze mukagambye nti mwana wattu abasinga shahawaati ennene mbwate be bakazi naye ate abakazi allah yabamma ekigambo ekigamba kwogera nga gwe kyekikunyiizizza olwokubanga olaba nti gwe sumaati mami akwagala nnyo wakitiibwa allah tabaraka wataala ati al ata ala linsanu inu min adda abaayi nakola kati ata zamani tawili natwala obudde buwanvu obutonda omuntu n'agamba nti ebintu bibiri byankalubiriza okubeera nga nteeka ku muntu webigenda okumubeera naye nebinoonya ekifo nga sina gwe neebuzizaako nebimuteeka walina okubeera nagamba nti lam yakun shay'an madhkura buli kimu kyannyankulira emikono wenyini okiteeka amagulu wenyini okugateeka n'ebino ebintu etusooka amawali naye ng'essaawa zino ali anywa kakyegamba nga tabaraka taata akakugamba nti yakutonda nakuteeka yatwala obudde naga nti lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana bwe nali ntonda omuntu natonda bino inna khalaqna al-insana min nutfatin namuntu namujja mutata neno linonyereza olugamba kyebakugambye wano bateesamusaneganda ettaka mubakolooza mukuba olaba omuntu bakusisa mubiyinja yaba mutaka erimuyaga olanga bakusise mukumba era bwe wava tagenda kuteeka butaafa nobanga wakumwanya oba wavakule oba sudan